abalingwa abalinda mukama wabwe twagenze ne tulwayo ku stage ekiro twasanze abewakati bamwebaka yebaze mukama kubanga waliwo omuntu eyavudde watanagga yebaze mukama obuvunanyizibwa bwo leka mubiringa bulabika mubayimbi toliyo muba asya toliyo abakolaki toli gwe muli kintu toliyo munensaeniya mukama alinyamba olimba olimba gundi nga birakuinanye olimba bako kyoyimiriramu okikole mama nakalatu nabuulira eki sinakiwulira mama naka tulina okusaba n'okusiba sinakiwulira mama naka tulina abayimbimu bali sinakiwulira mama naka tulina okusaba sinakiwulira gweoliwulira ki owulira mukutambula mubiri biva ku nte bijja ku lubuto bwe bivudde ku lubuto ne bijja ku nkoona bwe bivudde ku nkoona ne bijja ku matu kubanga tolina buvunaanyizibwa oluggi lwo luggaddwawo omusajja akonkona naye gwogamba nebadde galidde gundi ndeka gamba koti amiina abaana abasama abasoma tukole ebintu mu budde obutuufu gamba konti eime gamba konti eime owanga ebitabo nti obyagala edda twabanga atumanyi nti nja kuba dokita nja kuba looya nja kuba kyekirala nansi payiroti nga tumanyi nga ebitongole byokka ebiriyo yebaza mukama nere katonekakasa kiki kyoyagala kyenyini mu bulamu yebaza mukama gwekokima nowo omutereka olikuwa john bwoya bwomala yebaza mukama kokima nowo omutereka olikuwa tomu omuli omuli omukaliza yambira akuliranye muli empola kubanga ojja kumusasulira ate womusasulira ebadde yeena irako yesu engalo yebaza mukama kati tugenda kubaayo nepate etusiibula tugenda kulaba obugoye bwange bwe mwaterekedda bwe mutayagala abulaba nyambirakuliranye weefukuta mpola kubanga ojja kwefukuta negeye nayeefukuta muŋagire oba oyagala kwefukuta jangu tutendereze mukama naye wano mu kanisa oba muwombe kunyona ne bwe bazinanga ebyabwe tobimanyi naye tugenda kulaba ku pate wano ekyo nkikola mu linnya lya yesu nze mufumba munene ndyagadde okutendereza naye amazina g'abakwaya gannema ngaagakamiliyoni ogasobola kipepo yebaza mukama abange tojja kulya na mukama ng'okyalimu ebyo yebaza mukama anti era abigamba nabiyitamu nembiraba nga temuli kalungi aleluya nabiyitamu nembiraba nga byonna butaliimu nenzuula nga yesu ge magoba kyendi nenzuula nga yesu bulamu kyendi yensonga lwakikati bwe muwulira nti nzija musanyuka kubanga natwala yesu okubeera amagoba mu nju newankubaddeemu naye luli tewangi njagadde naye kubanga natwala yesu okubeera amagoba mu nze nasalawo erimu okufa wabeewo ebibeera ebiramu nasalawo okwejja ku bimu nenjagalawo okwagala ebirala abange leero yagala yesu leero olya ne yesu osule ne yesu yesu ajja kulaga ekisembayo ekyo
Tobaja kusoma na maka, toja kumisoboka. Kama konja amina. Amina. Tobaja kusoma na maka, toja kumisoboka. Tomu mulekere dara, mulekere dara. Mulekere dara. Debalete jina zomu gamba, tomu jireza nende chiriko makoba. Kone kambo chanda gala. Mama ya papa kutima ni nebo boya kero kumpa kuzizo jekuli magoba ate kina cheriza mwola wabi kuwa njo mstuo mtu wala wa master master tuwa mwona ya gala mbe amina yewa suwe mukama amina wacho ya gala kupa la kei ya fani yewa suwe yesu amina kwa ya gala yesu tuwa mtu mwona ya gala mreke ya gala yesu yeka amina mama kango chanja gara yewa somo kama amina katiko rola la sigati ne watsre engoma no rwachisiba sigati oga muhoyo naka yewa somo kama wali we mbara katonda za tagenda kukiriza ebyo byo nabyo ola babize mu bulamu bwo bize kusala ko future yole mekubera mulunji munse tetuagala wekise kare singa mama singa sing olimba tubigambye kati emizimu jukomya abaana ku P7 nobasanga nga bayina embuto emizimu jukomya abaana ku siniya ponu basanga nga bazadde nomuga ate nakakiki manyire baleeta omanyimu nange totunyumiza muwo tubikugambye kati beera mugezigezi nnyo yewa somo kama kwa watu genze mpate bila we kama ina redie renyi mazabagendo kuwa kupate elene kere wame redio ze imba yewa somo kama yewa somo kama redio ze kulina kera nene kuwa kese kwa nastiri na tuwenze kako nga msinza nga msinza kwa watu sateko msinza alojo nja kusinzi zeka kwa watu yewa somo kama elene wewa zini etia elo mziki ya kwa mungu epo kati enyime zigeno kutunda future ye miaka jona joina kunsi bazi kuweke uwa kore diyo mungia kunja kala kwa yewa somo kama kutunda ula mungu kutunda nebrabatele ni gambe uliareta ekigambo kyonna nga tekiri mu Bayibuli tumanyi naaka munangi kubuulire okumanya nkwagala bw'otabeerawo omutima gwange tegukira okumanya nkwagala ne bw'otonjagala leke Victoria ekalira okumanya nkwagalire ddala nkwagalire ddala ng'omutima gw'ekiku kindeetere obusale obugyemu obundage wagamba leka Victoria tekalyongano oba tekalireerekeyo oba ekalineekalire kasaba atusimira enzizi yeba ze mukama wagamba nti bw'otabeerawo omutima tegukuba ng'ogambayi mukama nkwebaza omutima gwe gumugiremu ddala nga bwagambye tegukuba kino kimpate bakiteeke mu ttaka tulebwa ndeka ebituleke lwaki kubanga abadde akulimba yeba ze mukama agenda okugula obulamu bw'okubusaanyawo agenda kujja na bigambo nange ndeesa ekigambo okuwonya future yo kugenda kubeera ne bwaka mpanvu abamu nyinza okutabalako okutuusa bwaka lweriggwako yeba ze mukama naye kino kyekugamba eri agafuka kukyala eryo ogendagenda kewasendaawo eri gy'oludde ogenda nakoyo yazze bami omanyi bali mu vaaka balyoke bajje bakulage sente z'otalabanga nambira kulinange sente tezigula future yo bameka baali balabyeko edduuka mwe batunda abaana nga bwe bitaliyo teri ayina sente zigenda kula future yo